waliwo abeera eyo nga mwavu. Akumatidde dda bambi naye nga yamatidde omwana oyo andabanga atasobola gwa mumukwano. Onasobola okunninda emyaka ena naye giba kumi ate kati wemukwatagana osobola nomuterayo kavisa najja nakulabako eyo n'okubamu nadda wabula tekitu ate oyogedde akagambo akatuufu wamma nasonga fene tebatukiriza kuvaamu tebatukiriza kuva eno mumaje amaje tugenda nakakolako wamma kaba kakola banange olabye omukisa kati abibu afunye omumerika ekyegeza gwefuraje okola mumajeye oli mumaje ga amerika nathe siirye tuli mu training man nzeomukosoko nzijemu wane eno mbiveemu ebyammwe omuko naye omwana alina ebijja alabika bulungi ewaate bijja naawe badeki akwagadde ate kati kankubireko fred nyinza sibeera mu kintu nekitaggwa oba nekibeeramu ebyekisiru oyo omukazi ofunye naye omuko sooka omugjemu banange omuko tugenda mujamu naye eri esimu eriko mobayiro eriko sendiweevu mundamunda anti kati mbadde ninajenva mbadde najireseeyo kati tugenda kukola tuomukyalo omulayi musanyufu bade afunye ekirooto kye ali mosti kyenjagala kuba ndi naye nga rajabu amutunuulira aba mutumuulira jabulajabu baasoma bonna ku kisubi high school ndaba engeri gyotunulamu bulaza olinga omwana yeyebalionnabyesimu mulundi gumu olabye yasibadde wali mubakukituufu andi nange mbadde ndoza ate kodi kawaani ki olabye newafumbira ono omwana nawe mugaggana iyo yalifumbira mu bintu byabazunguakutawanya tagenda kuntawanya ebyuma amanyi obikozesa ate njigiriza ekyuma bebakiteekako kati ogambula oddawoddawojolesa kasimu ka sendiweevu naa kyagendako wano wago waliwo ebipapula byengendo kima wano oyo omukazi alya neroyiko alya neroyiko agenda kuba nze emiggono bulaza ogenda kunkuya emiggo gyosimanyiiko muwendo gwe fred oyo omukazi amanyi okufumba amanyi enyiga emmere amanyi buli kimu aliso bannange rajabu era bagamujjako rajabu okoze eki ate bannange ani amujjako kikituuko omanyi okuva munawe twayingira mu misango giri eri egyabali abagundi egyamamiga gyeki tikitoko yange yafuna obuzumu za live nebagiripootinga naye bannaknaye omukazi alina etutu girabe ali mu kimazazi union kyayambadde naye rabaunaunaono omwana asunda mata ojja tukubya buno obulega bwe bapampinga bere oliraba naawe waka bambala ebbeere gegagaffe getunoonya gigu gennyini aleka naawe bulaza bajja kutega akamaaso acupa bajja kutega ecupa baloze nga lyeri okumba ecupa gwe sebo oyo omukazi omulabye ebbeere
Boli mayacho olimpa. Oga kasa. Era mira njakuno.